Saweno, mama mukama na malamu julula, ngenda kukugamba nti omusango gubeera ku Angela, era Angela yabeera asse mama we. Ngenda kukugamba nti ebiseera ebisinga ofuna obusungu, ebiseera ebisinga oba muzadde wo ayinza okukugamba ekintu ekinyiiza, sinakindi n'abeera ng'akugalulira omugo, naye nga gwe ng'omwana ky'oba oyina okukola kwe kukwata ekkubo n'oviira mama wo n'oviira taata wo ne waba akukubye omugo ogusooka, munnange dduka buddusi. Olw'ensonga oyinza okugamba nti k'omuggyeko omugo n'ofundikira nga mama wo agamba nti omukubya sinakindi n'okuba ng'omusudde wansi, naye nga mbanjulira customer care era ng'agenda kubeera live out stage ku Theatre La Bonita, ngenda kusomesa 28, 29 kw'otadde ne Sunday, tekyali kulanga kulala ye Friday eno ne Saturday kw'otadde ne Sunday, endaga zigenda kubeera za muddiriŋŋanwa. Okuyingira 300 kw'otadde n'emitwalo 500 eyo nno giyite VIP, banange tujje tunyumirwe, olabe ku Angela, olabe ku Tanansi, olabe ku Suzo, olabe ku Ruth, olabe ku Tanansi kw'otadde Ndagire ne Kazooba, tebakubuzeewo Timo kw'otadde ne Allen Kisitu, naye agenda kubeerayo kw'otadde mwana muwala Kandi, naye ng'agenda kuba ng'abeerayo kw'otadde n'Entege, naye ng'eyo tuvuddeyo. Ngenda kukugamba nti sometimes obusungu busobola okukukozesa ensobi, obusungu busobola okukuleetera ebizibu ebbanga lyo lyonna, n'ofa n'ekikolimo ekyo. Ngenda kukugamba ne kigoberera abaana bo, ne kigoberera abazzukulu bo, naye nga mu byonna byava kwani kugwe omuntu omu. Essaawa y'olwaleero omukama n'amala nnyulula mama wa Angela, Angela y'agenda okuba nga yasse mama we. Remember nti bano abazadde oba bazadde baffe babeera n'ebirwadde byabwe, ate era teweerabira nti baba bakuliridde mu myaka. Osobola okuba nga weetaasa nga maama waakukuba munnange n'obanga ayagala okumuggyako omuggo accidentally n'omusindika n'agweri, ngenda kukugamba nti ogenda kuba omukubye. Era ekyo tekirivaawo ne wanaaba tewali muntu yenna ategedde, ekyo kigenda kusigala mu rekodi nti wakuba maama wo era gwe yamuviirako okuba ng'afa. Naye kati labamu ate ng'abantu bonna babaddewo ng'okuba maama wo, ekyo osobola kuba ng'okyeggyako otya? Ngenda kugamba obusungu obungi tufunenga engeri gye tusobola okuba nga tubukontrolinga. Maama wo ne waba akukoze eki, ne waba alidde ssente zo, kubanga tulabye bamaama bangi abalidde ssente z'abakadaama, abalidde ssente z'abaana abali mu biyumba by'Abawarabu. Omwana anadde Uganda nga maama we ssente ze zonna yazirya, nga talinaawo wadde n'ekikumi, nga n'omwana n'ekyazzaako takirina. Naye muganda wange, ekifo ky'okwereega ne maama wo, ekifo ky'okukuba maama wo kuba ssente ziba tezikyadda, gwe kwata ekkubo, tambula omuviira, oba kyetaagisa kuba ng'owaŋŋanguka, munnange genda oleme kuba ng'okomawo. Naye zaani okugamba nti k'omugalulira oluyi, k'omukole bino, muganda wange ekikolimo ekyo kijja kukukwata, kubanga ejja kugamba nti kale omwana ono nankuba. Ekyo ky'oyina okumanya nti kijja kubanga kibeerawo, zo obulumi tuba tuyita mu bungi. Kubanga munnange buli omu waali walabira omwezi n'enjuba, naddala mu biyumba bye tulimu bino, ono n'akutulugunya, waliwo be bakuba, waliwo be bammye ekyokulya, naye n'agamba kansindika akasente kange e Uganda n'akasangayo kankumire embeera yonna. N'osanga nga muzaddewo yazirya, n'osanga taatawo nga yaziwasaamu abakazi, naye muganda wange togalulanga luyi wadde okumukuba, otambulanga butambuzi n'ogenda mu bulumi obw'ekitalo Katonda abajja kuba ng'akuddizaawo. Era nga njagala nkubuulire, mu muzannyo gwaffe guno ogwa customer care njagala tuyigire ku bantu abalala, naye ebikolwa bya Angela byonna muganda wange tobangako n'ekimu ky'ogoberera oba ky'ogamba nti kankoppe, oba kubanga bangi tulaba ne tukopa, ate ekifo ky'okubanga tujjamu ebirungi tujjamu ebibi, tokolanga bikolwa bya Angela byabadde akola mu guno omuzannyo gwa customer care, olw'ensonga si birungi wadde n'akatono. Era wanoogezaako munnange okubikoppa, ojja kuba weesimidde entaana yo, kubanga ekikolimo
kijja kubanga kikutambulirako ebbanga lyonna. Waliyayo omuvubuka baali bamuyita Kakooza, waffe ku kyalo eyo e Masaka. Kakooza ng'agenda anywa omwenge gwe, Kakooza ng'ajja kuba maama w'emiggo, munnanga akakazi kaali keekulidde. Omukama ansonyiwa, omukyala yali yeekulidde omukazi bw'atyo. Omukama n'amujjulula n'afa. Naye essaawa y'olwaleero Kakooza, embeera gy'alimu ngenda kukugamba tetegeerekeka. Embeera Kakooza gy'alimu naye ng'omwenge gwalinga gumuwaga ne gumulaba nti w'amaanyi, so weewalanga nnyo okukoona ku muzadde wo. Ate n'ekyokubiri, ebintu by'oba tosobola lwaki oba obyerijjako? Kubanga kati otunuulira Angela, yakuba maama we oluyi obulwadde okuva ku olwo we bwatandikira, newankubadde nti ziyinza okuba zaali nteekateeka za Katonda, naye ate ogwo gubeera musango. Era ffe ffenna tuba tugenda kugamba nti Angela yavuddeko olumbe oluse maama we, era Angela kye kizibu ekisse muzadde we essaawa eno. Newankubadde ggwe nga ggwe ng'omuntu okimanyi nti maama wo oba afudde bulwadde, ayinza okuba abadde alina pressure, abadde alina sukaali, abadde alina endwadde ze oba ez'abakadde, naye the moment maama oluba okuba ng'afa bw'ati, bonna bagamba nti Angela ye yeetidde muzadde we. Era nga ngenda kukugamba nti ekikolimo ekyo toyina gy'ogenda kuba ng'okyeggyako, n'abaana bo ne bo kiba kigenda kubakwata, kw'otadde n'abazzukulu bo. Ate nno naawe ne bakukuba n'okukukuba kubanga maama asobola okukolima, n'agamba nti kale omwana gw'olizaala n'omuzzukulu gw'ozaala bali kukuba. Ngamba nti ekintu ekyo kijja kuba nga tekikulondoola. Babiri ya Gloria ogamba otya, namuli Rose watuba mawokota ogamba otya, namuli Rose yagambye nti nze gu Angela gwantamaatamadda n'ebikolwa byagwo sibyagala. Munnange tokoppa bibi bya Angela, jjamu ebirungi ebibadde mu customer care gani Angela, kuba ye muntu mubi. Era paati zetu zonna temuliimuuko kya makulu kyonna kyakuyiga. Mpozi tetuyinza okuba nga tuyigamu kwe kubanga tukuba bazadde baffe, tuwa abantu respect n'okweyisa obulungi. Mwana muwala Jovix ogamba otya, Sara Pretty Warigan Yeruwero, Kimuli Joseline ogamba otya, Desi Jenny Lovins, Babiri ya Gloria kota de Joan Yekata, Nampija Aisha Catherine ogamba otya, Monica Nankabirwe Kisakye Harriet, Mrs. Hadija ogamba otya, Salinge Jaria ogamba otya, mukwano ndiboogeza Lydia Nangobi Fedeles, nayebare Patricia Florence Lema Anja Diana Awoli Magie Chegegwa ogamba otya, Mdondo Lydia ne Beke Dubai mugamba mutya bantu bange, omukama awankuumidde atya, bannange Beke Dubai w'obanga gy'oli oli bulungi kamaama, simpaayo kahayi oneeraliikiriza sweetheart. Naye nga Joan ogamba otya, kw'otadde ne Chalisima, eyo nga tuvuddeyo twegenderezenga nnyo abantu abatuwa emirimu, era twegenderezenga nnyo abantu abatuwa emirimu egiriddate. Kubanga kati essaawa eno wabanga Ntege ali mu kizibu ng'ate balina biddiiru bye bye baamuwa abakolere, naye nga tebasobola kubanga bamuwa na miliyoni 5 asobole okubanga ajjanjaba muzadde we. Lowoozaamu nga ggwe Ntege, ogambe nti naye watya kazooba nangwamu n'antwala mu kkomera, bano abantu abandeetere n'embeera basobola okuba nga banzigyayo oba tekisoboka? Tulabye abantu bangi be bakozesezza ensobi ng'eno. Olina akugamba genda oyiire oli asidi, olina akugamba nti genda onzitira omuntu, naye ggwe we bakukwata omuntu oyo tasobola kuba nga akurescuinga, ne w'oba ofootya oba ogenda kuba nga ovundira mabega wa mitayimbwa. So kino nno kituwe ekyokuyiga abantu be tukolera, era abatuwa emirimu gyabwe we tuba tuli mu mbeera embi ng'ebintu bitwononekedde basobola okuba nga batuggyayo oba nedda. Kubanga kati kino kyeraze kaate Ntege bwe baba nga bamumye ssente, imagine nga tagenda kwesanyusa ng'agenda kujjanjaba muzadde we, assuming nti poliisi emukutte basobola okuba nga bamuggyayo. Kakati no wano Ntege we wandibadde omwegendereza ennyo, ne weesonyiwa ddiiru ya Timo kw'otadde n'eddiiru yaani ya mwana muwala Mutesi. Otherwise we banaaba bakuguddeko bakuguddemu bagenda kuba nga bakulekamu, kubanga omuntu okukukwatira 5,000,000 ng'oyagala 5,000,000 omuntu oyo aba
Ogano okujoga era wano ntegewe wandibadde weebereramu ne weesonyiwa ddiru zaamu tesizonna otherwise zigenda kubanga zikuleetera ebizibu kubanga yandibadde agamba kangende njogeremu oko ne timo asobole okubanga akuwaayo ssente naye omuntu n'akukudaalira nze by the way ngenda kugamba nti okwo nkuyita kubanga okudaala omuntu okubanga ayagala ssente nnyingi ate ng'osobola okuza affordinga n'omuwa emitwalo etaano oyo omuntu aba kukudaalidde especially nga muzaddewo munnange mulwadde wano nno ntege wandibadde weesonyiwa ebintu byabano kubanga bwe banaakugwamu bagenda kubanga bakuleka mu kkomera bagenda kubanga tebakuggyayo kubanga kati wano wewandirabidde omuntu asobola okubanga akuyamba n'akuyamba n'agamba engeri gy'otukolera katubeere nga tukuwa ssente olw'ensonga n'essaawa eno osobola okubanga oyiwa ddiiru yaabwe naye ebyo byonna tebabitunuulidde tebaagala kumanya baagala kubanga bakukozesa bukozesa bamale bakusuule nga toilet paper so nno munnange olina okubeera nga weebeereramu otherwise tukyafuna.